katolekere kitundu chaffe ekyokubiri ekya program Byansi Reloaded 0703 9 8 5 8 2 gweyandyagadde okukima kusa ekyennyonyi entebe naawe ayagala okujjanjabibwa obulwadde obwa ulcers omugejjo ayagala kusalako mu size oba pressure sukaali kosana watawanyizibwa amannyo abasajja bansindikanjage eddagala weeriri oyita ku 0703 9 8 5 8 2 eri wansawo ku screen yo kale katolekere programu yaffe ekitundu ekyokubiri. Waliwo oluyimba omwana w'e Kampala yakuba oluyimba nti atalina ekinusu tafumita kindaazi. Mwana kyoyo yalukuba. Simanya bekimuga sebamanyi. Mpulira eddoboozi naye mpulira message. Ky'ogamba gwe wagenda ofuna omukyala oyo yadduka wali mwana. Nalina singa saalina. Nakati nandibadde n'emirembe. Ekyampaga kyali sente. Olaba n'ekyapangulwa kyali sente. Ky'ova olaba nkugambye ntutwaliro nkukubidde ku ssimu. Okoze bulungi webale. Webale okujja. Nzize. Olwaliro nsaba tugutule diiro. Kati kakati nga tetunnatuuka awo. Saagala oyagalize mwana wo muntu alina sente ng'ate tamanyi muntu oyo sente gye yazijja. Ky'ogamba gwe omune wajjanga alina abakazi abalala naye kasaba ne sente gwe kyekikulu. Kyendiko kiri kimu. Seega bwonda aba wano. Ndi mukoowu. Ndi muwuulu. Nange kennyini nandyetaaza ensanyu nga bw'olaba omusajja. Okiraba? Olaba ekirevu kino kikuze. Kikuze. Nkiraba. Aha. N'enviiri ndaba zikuze. Enjenge, ky'okulaba nange nkugamba nti ndinaka girlfriend. Came planning akuwasa. Kinaategereka kitya nga mpasiza wano ng'omwana wange naye ngakyali buki wano tekisoboka. Ogenda funa katoka tanneetuuka ndi oswala. Omwana akuze. Omwana akuze. Tukawogerako omukwano gwange. Ndina mukwano gwange yamukonektinga ate tupepeye banga dene. Naye oredi twakiriziganya nti muwase. Naye kyendiko kiri kimu. Mbadde nsaba tukole diiro. Onfunire omusajja awase muwala wange. Kati wemba n'aba boda abo tewetaaga. Oba weetaaga nkukyaye. Nkukyayire ddala. Nakoowa abaafu. Funa omugaga nga yeesobola. Oba mukadde. Obugagga bw'oyogerako sinnabutegeera. Sente. Sente nkimanyi. Omusajja w'abanga alina omulimu kiregeeza aba ne hope. Efuna sente ate erabira promising. Kati gwe obugagga ki bw'oyogerako oyagala muntu yakola dda oba oyagala ali mu kkola. Nze kye saagala kiri kimu. Saagala omuwala wange afumbirwe omuntu ng'akiina kyali mu bupangisa. Ne taata. Kankubuulire. Ozimbye ng'olina emyaka emeka. Kankubuulire. Wano w'osanze wange amaka ga. Naye oli mukulu. Ndi mukulu. Naye waliwo abasajja baakola nga bafunyemu obuzibu nga nze kanyini olaba bye mpiseemu. Tolina omuntu ddala ng'akugambye nfunira akaana kampisa mu myaka gyange wakiri. Kolechi just emyaka gyange gye ndina kambeererewo ukirama kubanga olaba kye ndiko kiri kimu omuwango wange bwafumbirwa omusajja mwavu eri bw'atuuka eyo ne batakwatagana oredi kye bagenda kukola bagenda kukolaki agenda kunoba bw'anoba ajiwa owomugagga tebanobaayo. Enaku zino waliwo balibyeko nti abakazi banoba. Okujjako nga batalina ki? Abatalina amagezi. Oba nga yanoba. Ebyo byali eby'edda. Lwaki kati banoba? Olwaleero anoba ng'agenda wa? Soko mbuulire, anoba ng'agenda wa? Ku poliisi bibaawo, ne bamusiba ku poliisi, ne wabeerawo akakiiko, ne wabeerawo community, family. Prevention ibiki ebyo batuuza omukazi. Omukazi nebamubuuza. Osiba ebibyo ng'ogenda. Omukazi agamba yadankubye.
naye kyendaba twesootinge naye nga mumubuulirire naye nga nze kyendaba sina gyendaga. Anti ayinza okuba ku nyumba yateeka kezizi. Tekisobo kubanga ore ate bwanoba omukazi omukazi bwanoba olaba omusajja abeere na option B kasita ofulumye ekigere bwe kiti nalulungi ayingira. Okyula kye nkugamba nti bakyanoba ennaku zino kubanga oredi abasajja abali serious tebalabika ennaku zino. Anti nammwe abali serious temwagala wasa kati myaka gijo maze emyaka kumi n'emeka towasa. Nzobuzibu abo kuwasa bali bangi naye nalinda abantu mwana wange saagala omukazi ajja atandika kubonya abonya omwana ate gyenvudde n'omwana wala buli bwe ntunula ekifaananyi ky'omwana nzijukira maama we ng'amaziga nga gakulukuta mu mutima ne ndaba nti saagala okolaki okutuusa ku bulumi bwe nayita ku mwana kyova lwankugambye ndi bw'oba osobola nfunira omusajja ngali serious atwala omwana then nange kenyini nfune gapu okuleta nange mpase kubanga nze oredi buli kimu twamaze kukiplaninga naye kikyali ekizibu kinene kyendaba mu maaso omwana bw'aba akyali wano sikolaki ate omanyi obuzibu buliwo bano baana b'olaba bayinza kumufumisa olubuto etabu nirigwa tuyagala bazukulu naye awo kenyini pulaani yange y'okuwasa inaayitamu etya ngoli dazaalidde mu luggi aba azaalidde waka si mu luggi okay tukole ky'oba okola kiri kimu ntaasa embeera nange mpase then tukole ddiro muwala afumbirwe kati gwe tolinamu tewali w'omusajja sawa zino ali active ng'olaba nti yali serious nnyo nga yandiyagadde okubeera ne muwalawo kyovula banange singa abasajja bandibadde osandi kukubidde ku simu nti ndemererwa ku kino onyambe otaase embeera wayogerakoko ne muwalawo n'omugamba nkukoye wakafumbirwa omuwala twayogerako naye kye twayogera kiri kimu abasajja bandeetera sina muno omugwe nakolaki gwe nasiima naye agenda bakuleetera nga ye abasiimye gwe alina omusiimye naye obuzibu buliwo owasawa booda kuyambe ki lwaki weesibye kuba booda waliwo n'abalina ssente naye nge simulabangako kyovulaba nange singa nange nalabako waliwo omusajja ng'alinamu nandikoze ki nandirabye nti omwana naye kakole ki muwa omugisa agende naye simulaba kyovula baseega bankugambye nyamba ebintu bibiri nyamba omwana tumufune gwe tumusibako agende ng'alinamu ki deni nange kenyini ndeeta omukazi naye omwana oyo gw'oyagala ofunira omusajja alina ssente akulidde mu mikono gyo talina kintu na kimu kye yatendekebwa oba kino oba kiri kati gw'oyagala agende mufumba akoleyo ki leka abaana abavubuka basooke bamukuzeemukko obuzibu buliwo omwana wange yasoma senior 4 n'agimala naye ekyaleeta nti okweyongera yaani ki ntakasente koze ki sikalina kyovulaba kyenkoze kimala nyambaako okole ky'oba osobola ozanye paatiyo nga ndabe nti omwana akola ki afumbirwa kubanga emyaka gy'alina akuze kati nze wemba mufunira omusajja nsinziire ku biki ebirungi by'alina nga ngamba oyo omusajja gwemba munoonyeza tumanye nti omwana mulungi wali omulabyeko kyekyo kimu mulungi n'empisa nzakoze ki nzamwekuyaleeta ononoononi nooli yabeera n'empisa naye emyaka gigenze jukira omwana ali mu 24 emyaka gye ntandise oredi n'okuba emboozi ku kyalo buli wempita omwana wange kenyini afuuse emboozi ku kyalo nti kiki aruddewo wamuzaalira kyalo oba wamweza obuzibu naawe buli bwe bumu nga abaana emyaka gye gimu boona abaafumbirwa balinaki balina amaka yasigadde ku kyalo afuuse emboozi gwe mu maka gye baafumbirwa okakasaayo nti nno waliyo essanyu lwaki tokkakkana kale ekyokuwasa nkitegedde lwaki tofuna akayumba k'opangisiza oyo omukazi gw'oyagala
nze chenda bagano makaga nge sivao. Mm. Gano makaga oraba. Gano makaga nge sikolachi sivao. Omwana omuwara yari no kuvao. Nga tufuni degwe tumusibieko nga agenda. Nange mfune mirembe. Nesanyo. Mumakaga nge ngandese mu naruru unji gwe nakolachi. Gwe tulimo kupepe ya kati nkugambye kwali. Wangambye ntino wakoo abakazi abalungi. Ate kati wazemu na ufuna nalulungi. Oh. Kati yeta anobe. Omutima. Omutima gwange. Gwe gusima ye nalulungi wanga akolete desanyo mu mutima. Ayinza kubanga atakukolera. Ukiraba. Na yo mtu gwe ndaba. Ndisanyo lyange. Mm. Ayinza kukola nze naye nasima. Nenga ye mulungi. Ngovude kumaso kukiche. Echo mutima. Echo chenasima mutima. Kubanga nze inakuzino sicha awasa chifesi. Yebje fesi nabikuwa. Mm. Aja wano, netunyumia, nambelako. Nae. Kubanga afundi somana abenji urubuto nga chichi kupa kusuo kumule itawano. Tetu naba. Waliwo, ebyonge emyaka janyenga byolaba. Ebintu byange bitwala mpola mpola. Mukakasa. Sinaba kutuka kuchisawo ba namboro ba bichi, sinaba kutuka kwecho. Na inga nze chendaba. Kusinzira kuchendaba omutima checho mwana wa mpisa na ye urusi sometime no mwana inza kubanga ina chama nyiko kubanga buli kaseera bwa injira wano dina me bigambo ndaba omwana wange inza kuba ina kintu kiyategeddeko na ye buzibu buli buli bumu tufunire ki omwana omwara wange omusajja agende ate bwo chinkolera njya kukufunira ekirabo sega wangabwo kimanye ndi musajja mukuru wabuvunangizibwa bobanga onkolede ekintejo ndi nachi planninga kukuwa lwaki to chimpa kati chogambo ina mbanga chikoleredde ogambo nti oli chimpa ekirabo ekirabo kiba kirabo gweke ine kola ngo kimanye ndi musajja mukuru ndi nakasimo kengira kukuwa atogenda kusanyuka kubanga nange kino chintu sewano mubulago. Nenga mkuzee shivuzo. Banga liyo wadde ngao. Wangami tu wadanga muku wasa mkazi mwala. Gwado ila ngao tianga faba sajja. Omanyi kankuburi le. Ngatoli imba. Ate nkulimbileji. Mm. Mwana wafena kuzino. Wadiwa echintu choraba. Ntoburumi bugo itamu. Mm. Omanyi orusi obwenzi. Kisinzira nti esanyu lyofunye n'ogenda mu bwenzi. Nze kenyina omutima gwange gwesiba. Bukyanga omukyala wange ng'agenda n'okusinzira byempisemu n'okulaba nti daladala esanyu ly'abakyala sikyabirina n'engamba nti kaneekuliza omwana. Siyendangako mu bwenzi, sifunangako esanyu. Ah, kanato tandise kunnimba bulimbi. Kati oba maze miaka ejisuka mu 17 18 ngatodda nga mukubye na mchara mulana o walofunye ko disappointment sega wanjeza ako ombulire walofunye ko disappointment nga banke kubanja buli byokola tebitambula buli woroza buli cho plan nga ko sente kyononeka esanyu byo kugenda mu bwenzi nga bwobimanyi kibaawo nguliki n'obobeera n'akasente kyovula ababuli booloza kugenda mu bwenzi olina okukipulaningira n'omanya nti wano ndina emitwalo gyange abiri njigenda kukozesa zino nsasule kino nsasule kino naye kusinzira kwenjeri ngu mukyala wange yagenda n'andekera omwana nga ndi disappointed ndi frustrated sifunangako okujyako nti omwana ono gwe nasiimye gwe nkunyonyola. Okiraba ye atera kujja wano na netumyumyako story olusi sometime nga mpa amagezi nenda bandirala omutima atandise kukuzimba. Ya ntademe sigo yokuddamu kwagala kuwulira nti love. Omazina ebbanga ki? Kigenze mu myezi munaana. Mm. Naye simulabangako obuzibu. Myezi munaana kyogamba nti toba yangakona ye. Si funanga kwa manyi okuyingira mu bintu ebyo kubanga ikintu kyenti kya kiri kimu. Oboyi n'obuzibu n'amakago. Anze sina mu obuzibu. Ndi musa. Kati kye kikugana myezi munaana okubeera nayo.
Mbadde mu kaseera kazibu okusooka kutegeera omwana ono ari kuki oba intention ye yakita sabangako ku sente tasaba nze kenyini nzasalawo okugamba nti kamuweza ebizigo oba muweeko ku transport oba ndaba nti kafunewo akasente kemuwa kisinzira ku nze kenyini akasente kabansanzeeko nange nina okumulaga nti ndi n'omusajja obuvunaanyizibwa nefuna kemuwa naye tansabanga enjawulo eriwo ku bano bakazi bayaaye bafere abakubyi ba pulaani b'ekibuga kyobola bankugambye tomwana namusiima ne mpulira n'emmeeme yange ku mutima ng'ekola ki omwana ono yayinza kuba essanyu ly'amaka gange kyobola bankugambye ndifuba nnyo omwana otaliwo ndifuba nnyo omekinjeshuwa tonfunira ki omusajja katuyagala tufune omukazi owuwo omuyina oyagala tufunire muwalawo omusajja n'amuwasa naye tuyagala musajja mwavu kyovula bakugamba nti njagaliza omwana wange afune essanyu nti bw'aba afunye omusajja ng'alinamu akasente jukira ennaku zino kiba kutunda kyenjezaako sega otunulire ekintu kino si mulembe guno ogw'edda ng'abaana baagalana olwaleero tugenda kutuuza omwana bw'aba atuuse mu maka atandike kuteeka ku bunkyenkye omusajja amwanjule kitegeeza oledi kiba kibalo naye bw'oledi bw'otumufunira abaana ba booda esente z'okwanjula abaana bazigyawo kati ensonga yetegerekese oyagala ki funira awasa omwana wange ngalinamu naawe nkuwe kikyo nange kenyini ndeete wano essanyu ly'omutima gwange kale ekyo kimala tofaali kwata wano yanza katulabe ekiddako kayondo nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers pressure sukaali kosa naawe ayagala okusala mu sayizi oba omugejjo nga gukusumbuwa osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2 oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka nkubuulira eddagala linene erya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kuba nga libeera delivered wennyini wennyini w'oli welijja okuba nga likutuukirako ddala abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2 eddagala lino erisobole okuba nga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobole okuba nga oli mu bulamu obulungi ssente ekula mulamu tereeza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero nze Sega wa Murishid mbaaniriza okujja okujjanjabibwa gigenda gite simibi munange ku dakiika zondooza nalisabyeyo wakati w'ekkumi n'ekkumi n'ataano wane waka ndooza obeerawo ne muzeeyo waka mbeerawo ne taata wange naye buzibu ki gwe nga gwe wali omusanzeemukko taata obuzibu bw'alina aŋŋamba mbu ayagala nfuna omusajja nve wano ape omusajja bemuleetera omusajja babooda obusajja bwavu egamba tabwagala agamba ofune omusajja ate nze musajja gwenna nina omusajja mwagala obwa booda obugwe wabuzuula mu kyama kirwaki bw'oleeta abooda benjagala benjagala kubanga be balina omukwano okitegeera kati omukwano gwe ogutegeera otya nti guno gwe mukwano ogutali mu fyuca tali mu fyuca ababooda wadde mbagamba nti abalina fyuca naye ate kati nze nganze ababooda benjagala kituufu bw'oyagala lwaki tokola kintu kinaasanyusa taatawo ate saagala kukola bisanyusa taata sijja kukola bisanyusa taata kubanga ye taata talina mukazi talina mukazi lwaki talina ate nga yagala ye nkole ki nfumbirwe neggwe okimanyi nti gwe ensonga lwaki taatawo talina mukazi nze ensonga we mba nze ensonga njatambula nkole ki muviire ngende n'abooda bange benkola ki njagala kubanga omusajja gwe nnina mwagala
yatambula mu mvire afuna omukazi nate nga itafuna iti omanche bayita okwagala oyina emyaka emeka nina emyaka 22 bangambe 22 kwanji 22 nze nga ondaba ampeza emyaka 22 nze tata owe yangambye kati nga we yakugambye we tomanya nze nina emyaka 22 nimeka kati tata wo manyiko ku nsonga lwaki taina mukyala sina kimanyi kubanga yangambye olw'okuba nti wakuzibwa bulungi n'empisa na buli kimu y'ensonga lwaki yalemererwa okufuna omukyala teyayagala kufuna mukazi gw'otakwatagane naye tolaba nti tata wo yakulumirirwa nnyo Tata anumirwa nnyo naye ate kati mukunumirwa kusaza ate afunire na musajja be naye aga olw'okuba akola ki anumirirwa nnyo nsagala naye nti kati naawe tata wo abanga ayagala mbutuufu akufunira omusajja alina future balina ku ssente lwaki tokikonsideringa n'owuliriza tata wo saawa zino olina boyfriend nkulusaga wankubuli boyfriend nina nina ate mwagala nnyo kitegeera boyfriend nina saga tata afunire saga boyfriend oyina nina abeera wa waliwo kugamba nti olina boyfriend nga ne boyfriend akyabeera waabo boyfriend siganye boyfriend wange apangisa naye ate ajja kukola kubanga era akola wadavuga boda ye ajja kukola tubanga era basoboka kwavula ajja kukola ajja funa kati baba yaga atefuna bana abagagga ne boyfriend nga naye ajja kukola akole kyafune tufuuke napa abagagga okakasa otya nti nno boyfriend gy'abeera abeerayo naawe wekka wekka nti gwakyalayo teri balala kuba sijja osula buli lunaku yes sijja nsula buli lunaku naye tosa akakasa nti era asulayo yekka okitegeera kuba nange mbeera taata wange just naye ngendayo kumulabako ate si kiro misana nsula wa taata ngendayo kumulabako so akakasa nti talina balala oba aleeta naye ate nze alaga nti anjagala nange mwagala kati awo simanyi gwekyo kikumala kasita abanga akulaga kikumala anjagala anjagala ate ashiraga kikakasa otya kuba ndaba gwe oyinza obba okyogeza butonga woogamba emyaka 22 but gwe okwagala okumanya omuntu akwagala akuwasa n'omusajja gwe baagala bamufumbirwa kati ki ekyo kyebasibiza wanene waka lwaki takutwala wabanga ya kuba omuntu owa booda olunaku asobola okukola n'emitwalo 5 n'omukaaga tulaba ne basikaali bawasa abafuna 2 ku 15 kati oyafuna ezo sente ki takuwasa ekino kino tumanya nti nakuwasiza hakwagala bw'aba tasobola kuwasa kwagala nze nkufunira omusajjanze nkubuulira mazima taata wayagala ofumbirwe era gwasibye ekirabo kyange ekyokukufunira omusajja alina ssente obeere nakitegeeza bagenda kukuwa ekirabo nfunire omusajja ekyo si kyekikulu ekikulu kyakutereeza amaka ga taatawo complain evaayo kati ekikulu ennyo nze kuba nfunidde omusajja mbeera no taata naye awasa omukyala ekikulu si kyakufunira musajja kuba abasajja nawe obeefunira ayagala omusajja asobola okubaamu n'akasente oba alina akasente saagala musajja alina kasente njafuna omusajja alina akasente nga alina abakazi lukunkumuli njafuna omusajja alina akasente ambonyezebonyeze mubufumbo akubenze emiggo saagala alina kale kambewo n'omwavu wange n'enta gyange oyo musajja gwolina omwavu taata wamumanyiko taata amumanyi naye tamwagala gwotegeero gya nti tamwagala singa teyamukugobya dda abangobya naye nze alemerako kitegeeza emputo oweza leka tikwe tekikuwasaamu nsonyi kubanga omala okuvuba omulenzi ate nogye waka gwe tulaba nti obwo obuko oba obulenzi kasaa tekannatuuka njafumbirwa njatuuka ekiseera nfumbirwa obuko kituufu nange mutegeera nange mumanyi naye si era kati ebwagala mukisenge sikyakola sikyayingirayo ntukungomaana omuddiira nakufumba kubanga kati awaka nzaakola ki zaaliwo ngaomwana omuwala omukulu ki ekikutiisa taatawo okuwasa
kubanda bila dalo labi kuteta ata wo kuwasa singo bade tuja wali bade wa ufaya uda singa bade standard na vaya uda na hivyo nitu biyese no bimanyi awakazi na kuzino befula nga wala gana amaka ata ya kula bila aleto omukazi mmaka muno omukazi yezinzi wike bintu biya tata zakati nga wanda wano simanyi chapa jechiri omukazi wengi wa mnjima kwa umanyi abakazi aduka mtisenge yake weja bulichimu olonga abiku wako nga kweka nyabo mpuri weyogela kubiobu gaga kufadinga wakazi basikira wakazi tebasikira na eche mbada kizi yako kukaza omukazi asifaina sobro sikire mali na yate yato sobro sikira tata umusai ta sobro sikire tata umusai uchita gila na ye temani nukugamba like nganza katuwemba nkuze sawa inga msengi cha dadi omukazi oya ye msengi cha dadi watu kablu njibuli wa at like that jacket here you need to be like inge byapa ebe biwandiko byawaka byataka ye aso banga bila yasobola obijja mukijjamu ye kale kwechukutta byabugaga byabugaga so avan tata wangu naso ajoy to mukazi omulala twale ebintu bya tata bali na abana bame I know mwana ye ati katira kala zale ko kubalala gombo fumbo bona zale omu nze ndaye banza kati nemala nemala Neko tola ba miaka jo ina jo gambi abili mwebi. Okumatiro ina yo muto wo goinza kwege yage ya munaye. Azi nemala. Nemala saga. Katije tata wo yagala abira wo bwatu. Kata abere wo abere wo zisetna tuka. Oina mwendo wo zero wo zanti no gwa agenda okusikira ebintu bya tata wo. Esebo. Chechi kuli mutwe. Esebo. Era choro. Ko tumla ati miaka jigendete. Kitufu gisobola okubanga gigenda naye ekintu ky'okusikira kize kubali ofe kubulambwa tata bwabanga asobodde okukuza bulungi bwatu ate kisiki wali badde omulowoleza omanyi oli mwana muwala kyomanyika tokyasamala mwezi mulamba nga tobaddeeko na boyfriend saasira tata wabadde we emyaka goloza kikola atya tata esajja tugafuna omukazi naye ekyokufuira omusajja kyo sembye alinde we nange nze we nasalawo esale tuka nenga matikati ngenda kola ki ngenda kufumbirwa naye ajira aguminkirisa ajira aguminkirisa neka ti kwetoti de kufuna rubuto olubufuna ngo chabera makaka kitawa no naye katonsesa wani afuna rubuto ngatero agara Nusoboro simatuka obupira musiba bwake kitu naye tenze kubulire Era zingibanga efuto ngaje nesinaga lufuna. Singa lutoroka. Singa. Nika limara lufuna. Zingwa lujem. Nabe cheche ndu sikirunji. Sikirunji naye. Ntima sikirunji naye we mbasi nayagala. Bachi bandu kuzi. Lujem. Gotegero tanti no. Ona lujem. Ona bela safe. Yabela safe. Yabela safe. Zendu jam, lujem basi natuza kulwagala. Lujem. Awakafasa. Nkakasa ndujam. Bakola nagala ogenda mbufu. Mubyonna tata osoro mufesinga n'omunyonyolo ebyo nti toyagala Saga era woku ba mufesinga munyonyola so. Musobola gani ndi munyonyola. So ji munyonyola. Andi katera chenjagala tutogerezeka nye mu ne tatawo. Te chuna cho chikutola. Chigwe, chigwe, kati gwe agwe yatumye. Gwe mugambe nze saba kufunyira musajja sagala. Saga njagala musajja wange gwe njagala. Saga akufunyira musajja. Saga. Kati. Kari janso ko tumune ndi ko wanu. Ndoza mubirabi, tugenda kubanga tolekera ebitundu ebinaba biddako ku lunaku olwokusatu. So, temusanye kuvaawo. Amannya nze Sega wa Morishid. Mubale kwekumira ku Uganda Lifestyle. Nyongera bajjukiza nti oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Ofuna eddagala erijjanja obulwadde oba ulcers, pressure sukaali, kusala omugejjo, kosa naawe atawaanyizibwa. Amanyo abasajja eddagala muweriri okwongera ku bwagazi kosa n'obuwangaazi mu kisaawe amanya nzisega mu lushiri mbagala nnyo na gye musinziira okubanga mulaba programu zaffe
katusisinkane olunaku olwokusatu